Sense of balaba ku channel yaffe the volume tubagalanye ddala. You have to subscribe in the polite way. Actually, please have to subscribe. Nze Shakul, nze ne Rahma, nze kutumubuzemuko ku like olwa mutambula kutya waneeno bimutambulira bitya mugendera bitya in that tusobola okufunamu ebyenjawulo like kuyigamu even n'okuguma mirimu gyaffe gye tuba tukola because when you learn from someone kyeyayitamu at least ofuloga kikuwa amaanyi n'oyiga n'ogaane wakamuma ekikyendiko nsokulaba obulamu webale kweyagala ngezaako ekitiibwa kya Mukama. Amiina. Njarahma mbadde njagala nkubuuze ku gyamwoyoko ku ddoboozi. Mbadde njagala onyonyolemu like obulamu no actually it's not bulamu oli wano fayini wajja kanjaga onyonyolemu olunaku lwasooka okubeera ku mulimu olunaku lwa like your first experience kona kulwasoka. Yes, sir. How was it? It was challenging. Ekyamazima kiri nti nali sirina kyemmanyi. Ekyamazima nali sirina kyemmanyi. Ate nga sinaba kwekkiririzaamu nnyo nti nsobola okukola emirimu egimu like saafunamu okukola eka interview nti oba omuntu andiremuko bw'otuuka okola bwoti ne bwoti ne bwoti tekyaliwo naye nze we natuuka nalowooza bye byaffe bino ebya bulijjo Uganda tumanyi bw'obeera n'omuntu awako akuyambako waliwo emirimu gye tutabakkiriza kukola zini nti njalire mukama wange obuliri oba mukolere kino naye we natuuka wano nga buli kimu olina okukola kikola nga byawukanira ddala n'ebyeka so nze ate bwe natuuka nze nakolakolako bye mmanyi Uganda yebakola ennongoosa ekisenge nesikwata ku buliri bwa mukama wange sikwata mu ngoye za mukama wange sikwata waliwo ebintu bye mmanyi nti tobizannyiramu bosi wange yali taliwo yagenda okudda nga mugamba maze okulongoosa mbuzi olongoosezzaaki ko nze nnongooseza ekisenge ekyo nnongoosa ne balkoni nagamba ate obuliri nga tobwaze jjukira yambuuza omaze ebbanga ki wano ne mugamba mazeewo emyaka egi kati ng'amanyi nti nina experience naye omanyi nti essaawa zino mbeerawo nange nenensekerera kubanga omuntu ne waba ng'obadde mupya ng'oli wa mwezi gumu ng'obadde okozeeko mu biyumba nga 2 atugisi obaako n'akatono okokola ki naye nze nali green completely nga sina kyemmanyi okujjako okwoza ebintu mu sinki nga mmanyi nti ekyo kyosobola okwoza ebintu era nga gyemirimu gye mmanyi egyo egya bulijjo siimulako bwe bityo n'eby'abaana nga sibitegeererako ddala kati olwo lunaku olusooka kuba bantuusa kawungeezi omukazi nangamba manyi kyogenda okukola ekyogenda kuddamu emirimu gyonna tolina kyokuza olwaleero yakoze nkoze olubalaza ndongosesa ekisenge nkoze buli kimu naye nange nengamba osanga kati nina mukwano gwange gwe nakwonamu ne mubuuza ku WhatsApp ne mugamba nazze naye kino nangamba nedda olina okukola bwoti kale bambi nanyangwizamu nangamba nedda olina okukola bwoti ne bwoti twabo tubalira obuliri tubalongozeza ebiyigo tubawoleza buli kimu kati kyalina namugamba konze okay era olunaku olwaddako enkeera nabikola naye kati ntuuka okwala obuliri nze mmanyi obuliri bino ebya bye twala zi fashoni wano tewali fashoni wano yalanga bwolaba nti ogeze mu hotelo nga bala ebitanda bya hotelo ne baala bulungi wikulako katini bwoti noteekako piro babeera ne piro nga mutwalo nokaba ezino zonna tumanyi 2 zokka kakati olwamala okwala obuliri muno oteekako piro za fashion ebiri ebya Uganda omukazi madamu wange kyeyava ajja nangamba ova kwala buliri naye ate piro zonna ozikasuseeko bukasi toziterezezza saamunyega kubanga nakitegeera nti kirabika ate bwebyoabo babiraba kati olutalo saddayo mu kisenge anabyetegereza nali ngooye kubanga ennyumba eri yali yavira y'amadaala nkoze ekitiiro kinene kizibu kwegamba nga nkooye kati olutalo we lwajjira lwali lw'abaana bano 3
yalina abaana basatu. Nali manyi wali ogenze kukola babysitting wali ogenze kukola cleaning oba cleaning and babysitting byombi kuba bangamba nti nogenda kukola babysitting and cleaning naye nga sibitega manyi babysitting ebyokubeera n'omwana ate abaana engeri gye bali abakulu baleka ne bazannya ebintu byabwe bwe wetuulira wali kuba abaana bawano bakugoba misinde wadda ogenda okulaba olunaku nga lunfuukidde ebizibu nnyo olwanfuukira olunaku oluzibu namala okukola sawa nga 6 ne bazuukuka nekyayi yannema okunywa obukowo bwe nalina bannaye nga n'apetaiti y'emmere sigirina nga mpya saagala nakulya era ndosa singa ennyumba yo nagikolamu ennaku nga 3 nga ndifudde enjala kubanga bampanga n'emmere appetaiti sirina nga kyemirimu gikutwala tolina budde bwakulya obanga weekyali nga sikitegera nga nina pressure just tategeere oba fear kitegeera walina fear oyagala okola ekintu kibeere perfect ate tokimanyi kikyogera ate nga n'omukazi ayomba nnyo kwegamba nga ntuuka okulya emmere nga sirina appetaiti era nanywanga kyayi yekka kati olwo olunaku lwe tukyaliko lwe lunaku olulinga olusooka abaana maze okukola emirimu gyange gino egya bulijjo gye ntegeerategeeramu abaana bazuukuka ze olwo mmanyi mmaze kangende nkole ki mpummulemu kumba olwo kati ngenda ku phase 2 omaze cleaning kati ogenda ku phase 2 mama nyabo amadaala y'ennyumba teyalimu lift nga zino ennyumba endala z'osanga abaana bagulubyanze ku madaala okwo yali ya floor 3 kubanga twalina living nga tulina awe basula nga tulina ne waggulu then ofulumewo waggulu ku rooftop abaana bagulubyanze abaana ne bangulubya n'entuuyana n'ensiimula entuuyo n'empulira nga sibitegeera nga bazannya ate omukazi ayagala bwe badduka ne balinnya amadaala bagoberera ogalinnye bwe bakkirira nabo bwe bafuluma ebweru zafuluma nabo ate tebagambwako nagenda okulaba kimpitiriddeko obusungu bwannuma omukazi ng'alinga atanamagi nonkola alaba abaana abaliko naye nga yawoza situka baba bageze kakati baba lyeri nempulira obusungu ate sinnali enjala ennuma nemugamba madamu manyi nemunyiiga nenteekako ebanja nengenda nga ate tayagala okwata essimu naye mu busungu obungi natambula nengenda mu kisenge kyange abaana nembalekawo mu ddiiro nengenda mu kisenge kyange najja nga ngoberera ng'ayomba nempulira obusungu samugamba nti ngenda engeri gye nalimu erifiya nga bagamba nti no bano abantu bw'oba owulira ng'oyagala genda tomugambira awo ayinza okukola ekintu kati nze namulaga nti sigenda naye kati nenkubira omuntu eyandeeta nemugamba nti nkolaki nkima kati ng'ate oyo eyantwalayo alina kunkima nkeera kati omukazi n'ambuuza ogenda nemugamba nedda sigenda naye nensigala nga ntudde mu kisenge saavaayo olw'obusungu ng'abaana bantamye nga mpya sina ekintu kyonna kyenjagala kukola ne balya emmere yaabwe saali era mmere olunaku olwo olunaku 2 tolya mmere olunaku 2 nywa kyayi na mazzi ate gikulina okudduka amadaala kati enkeera ekiro ekyo nina mukwano wange nabuuza nemugamba nti enkya sigenda kukola naye enkeera enjoze ku bintu oba mulongo naŋŋamba tokola mulimu wadde nongu tebagenda kusasula nange kyenakola madamu nasula mulaze nti siina gyendaga nga twebaka nga nkeera ku makya nga nyambala nga mpakinga ensawo yange nga ntula ku buli paka saa 6 wamugambye tolina gyolagapakinze ensawo naye nga olwedde namaze dde okukola puroguramu n'omuntu agenda okukima ajja akoleki apiikinga antwale olwo madamu talaba nsawo okubuuza bweyagaye atagenda atakola olimedde mu kisenge kiki buzibu ki oluvannyuma ennyo nga bamaze okulya navaayo nentegula akadayiningi obaali baliiridde nenteeka ebintu mu sinki n'amanya nti nzize engulu nzikakkanye naye era abaana saddamu kubabeerako kalungani ababeerako ekiseera nga bali ne maama waabwe saddayo eri mu olwadde nali mmaze okusalawo nti enkya ngenda kati nga nina okubuzaabuza embeera aleme kusaspektinga kintu kyonna nti ngenda nga ntya nti oba ayinza okunkola ekikyamu oba ayinza okunkola kikuba nalindibweyo fiya nga bagamba bano abantu abawala bubitibiti ng'ate nga mmanyi nti bano nabo balabika embeera ze zimu nezaabatuwulira kati munaye enkeera nga mulinda ng'azuukuka ku 6
agenda okutuuka mu sink ebintu byebaliriddemu ekiro kyonna kyonna nga sink ekyajjudde bwet nga sina kyenakutteko n'eki biwategudde binabyoza nejjukira bo balya waliyoza n'ogenda mu kisi n'ogenda okwebaka bo basigala bali ebyekiro yalowooza nti ojjakkeyo obyoze agenda ozza okuka kati bwe namala okwoza ebintu nangamba jangu tugende waggulu mu kisenge onyambeko kuba waliwo engoye zitwali tulina okusootinga out nga nazikyankalanyiza nze nga sibitegeera kati nga muyambako olwonze nga ate jjukira n'obudde buziba mangu sibitegeera ndaba ng'obudde obwazibye dda kumbe saawa olwojjukira ngeri gye batanzikiriza na simu eno nga simanya nti saawa ziri bweziti kati otomala okukola ebirowooza twalibala saawa nga asatu kuba wenakiri ogenda okukebera ku simu yange nga ndaba saawa ziri saawa 2:00 kati ndaba obudde bwazibye dda zandibadde nga saawa 5 nina ke naleseyo ke saawa nyumiriza kati bwaŋŋamba nti enkyakeera okola emirimu nze simanyi nti obudde nali simanyi nti obudde bwa wano bukya ku makya nnyo saawa 11 kati nze ngenda okutunula ebweru bwenti ng'omusana gwaka nenanga bananga obudde bwakedde dda saakebera na ku simu nasituka busitusi nga ntandika emirimu nagitandika saawa 12:00 nga nze manyi obudde bwakedde dda kati nga ndaba olunaku luwanvu yennyo simu kati bwe tweba bwe namala okumuyambako nemuganze ngenze kwebaka nkooyi nandeka neyaneneba kati enkeera azuukuka asanga buli kimu nga bwe yakirese bwe kiri ajja mu lumu yange ansanga atudde nga amaze okupakinga ensawo yange ndi ku simu yange nambuuza nga tolina kyewakoze nemugamba madamu ngenda nangamba lwaki tewaŋŋambye nemugamba nti kati nkugambye nti ngenda nangamba lwaki tewakedde ku makya nonkonkona nensirika nambuuza nsonga kyekutwala nemugamba sijja kusobola kukolera abaana bo sibasobola asirika bambi teyali mukyala mume naye ngaawo amasimu gakuba bano abantu bakuba amasimu akubira abantu beeyiroza nga abagamba bino biri yambuka bambi ng'aleeta omusala gwange ogw'olunaku lwe nakola luli yampayo 250 nanfulunga saalinda n'ono bwe nagamba nti nkima saamulinda nze nafuluma bufulumi fulumye dda nze nati kasita twayingira bwe tuti ebanga yalinga estate mwe twayingira mulimu amayumba mangi virazi nga nyingi kati nze bwe nali mumaze okukwata ekkubo wewawo kale nkino waali wawanvu nga wawera nomayiro tezibanga 2 twagala mmanya ozitambule aziranga zinfulumye kino kigenti kyawe naye nga muliŋŋamba ye gwe nagambye bw'atankima ntandikirawa naye nga muliŋŋamba naye ajja kunkima natuula ku kkubo ndooza okumala essaawa nogaanayonanajja aye tokyasobola kuddayo mabege nali sisobola so yeyo experience gye nafuna mu lunaku lwange olwasooka naye baaba tebyali byangu kati ofuluma ovaayo otuuka awaka mu bwongo walooza kyekiddako kati wano banyoledde bandiridde mudda nga baŋŋamba nti ekyeyo bwe kiba kiganye ekyo ekiyumba bwe kiba kiganye osobola okufuluma n'ofuna ekiyumba ekirala okitegeera kati era bwe natuuka ewaka nenfuna ekyokulya nempumulamu wayitawo ennaku ntono nnyo era ne banfunira ki ekyo ekirala naye mukama yanyamba nti ate ebyo bye naddamu okufuna kati nali ntandise kati n'abantu be nasanga awaka nebanyumiza kale ne bambuuliramuko ebintu ebimu ne baŋŋamba nedda kino okikola bwoti nakino n'okikola bwoti kwega nengenda kale nga walinga afunye experience okuva eno omanya nti bibawo ekintu okukola era ensobi ze nakola eri saddamu zikola walala kale buli bwe nakolanga ensobi neneebuuza ng'eyo sigiddamu nga mmanya wano kakikirira bwekitiwa mu myezi ng'esatu nali maze okubanga buli kimuoli perfect kati nga ne bagamba nti wakamala emyaka 2 nga oli tasobola kudawutinga nti wakamala emyaka 2 yes kubanga nali ntandise okupiikinga nga buli kimu nkitegeera bulungi ate bwobanga oli muntu mukozi ng'oyagala ekintu okwata mangu omukyala Rahma tubuulira engeri experience gye yafunamu olunaku olwasooka n'olunaku olwasooka naye mbajjukiza temwerabira kutusubscribe guys, let us make a community here tunyumirwe njagala mufunemu mboozi gyatugamba sobole gwali eyo oyinza oga mwana olunaku lwaliwo ekyo baliwo so
oyinza okumanya kati yotegedde kibi yayitamu abaana bamukyakanya n'agamba sikyasobola kintu kyonna kyonna njagala ombuuliremu nti actually mu nnyumba wavaayo diri wali like madamu diri yali akukoza ekintu n'ogaana n'omanyi singa sikuba ku mawanga omuntu ono naali musitudde oba like n'ogaana lwaki onamumanyira nga kuba galinza okuba nga Uganda wali ng'ate oli mulala nnyo nga gwolagira noga naye kati ono omuntu amumanyire oba akimanyi nti nange oba nali nkozesezza kuba naye nali mbaddemu enti naye omuntu ono like nakutwala nakola ekintu nolabya ddala ng'alinga akutwala toli muntu kale mbadde sinaba kutuukako mu mbeera eyo mukama abadde akyanyambye kale ekyumba kiri kyenavaamu ekyasooka ekyumba ekirala era kyenafuna era experience yange ey'abaana yali ntono kubanga era ne bwe nafuna awookubiri nakolawo ennaku 6 ne bangoba kati ekikyo kyate kikyagobyayo erinze neegoba kati wano we naddamu okufuna madamu yangoba nga ngamba sisobola ki mwana ate yali mwana omumyaka ebiri awo nenvaawo era awo navaawo nga tewali nnyo kyamaanyi kyeŋŋamba nti kino tewaliwo nnyo kubanga n'ennyumba yali si nnene kati nenfuna ewalala gye nakufuna nakolayo emyezi gyali 2 naera nga kuliko abaana naye era oyo ye atlisi awo nali ntandise kati bwe nabuuza nti naye bano abagamba nti abaana sibasobola abaana nina kubalera ntya oli naŋŋamba nti olina okubeera n'omwana oyo buli walaga nobeera ng'omubeerako bw'abeera azannya n'omuzannyisa n'okola otya n'omusitula kumuwa cyayi kumuwa byakulya ate nze luli bwe nalaba ng'omwana azannya abibye nga nange nzira ku ssimu ate nga tebagala tukwate amasimu gaffe so eno gye namala emyezi 2 era ekiseera kyatuuka nga bw'omanyi bamadaamu atuuka ndowooza n'alaba ng'alinga akuweza obwezi obwereere nalinkola abaana babibisaitinga omwezi ogwasooka twali bulungi kati omwezi ogwokubiri simanyi kyabaawo nagenda okulaba yasala ssente zange kati mu kusala salale wange obusungu ne bunkwata ne ŋŋambye no sigenda kuddayo nga nsonga kijjawo okusala salalewo kati yasooka n'agamba nti omwezi ogwasooka nali nkola bulungi omwezi ogwokubiri sikyafa ku mwana biki bwe bityo era nga era abo bamanyi ebintu byabwe naye nebaza Katonda nti kale abo bemba nyumirizaako bonna badde sinafuna buzibu nabo even na wano wendi naye kankubuuzi wakola ku babysitting wampulira nti abaana baano si bangu bamanyi okufujjira amalusu bamanyi okusuna okuluma wali okifunyeeko kyali kitya eno gye nkugambye gye nakola emyezi 2 nali nkola ku baana 2 waliko akaana akawala myaka 5 omuto nga wa myaka 2 naye ono omuto yayinanga obuze bw'okusuna era nagenda okuvaayo ng'olususu lwange lwonna lujjudde amabwa kunsuna kali ate akalala akawala nga kamanyiira nnyo era keekaako nga kakuba n'okukukuba oluyi ng'olunga kiki ono akusuna ng'akusunira ki kati nga omanyi abaana abato ayinza okuba ayagala kwesimatulako agenda ate gwe toyagala ave wooli genda kusunguwa maama we bakikyo bakugenda kuba abana abantu aba yeebasa batayagala mwana kugenda kumusumbuwa mu kisenge kye kati olw'okuba omukwasizza amaanyi toyagala akole ki agende ekivaamu ng'atandika okusuna era lumu yansuna nange nemutisa kati ate ono omulala ate omulala akalala akato kankubako ku luyi n'ogamba ono omwana okummanyiira bw'atyo okunkuba nga n'abandi tebankuba nakatunuulira era okuva olwo nakakyawa nga maama wako ne baŋŋamba nti nno oba oyo omwana bikibisi wagayi nga nkiragira ddala nti oyo omwana simwagala kyava kutukukuba oluyi era omanyi abaana bano akajanja kati alaba tomuwa tayimu tomuwa keya yonna ng'asinga giwuno omwana obujja kati nga bwakugamba nti zannya nange jangu tuzanye ebiki nga mugamba nedda nze ndi kuki ndikono kati bayagalanga nnyo katuni ezo kati ngono bebi alina katuni gwayagala okulaba nga nono naye alina katuni owe gwayagala okulaba kati bwe yazuukukanga ngazo nno mulera wano ku makya saawa 4 ng'alina katuni gwalaba kati kajjanga ne kabikyusa ne kateekako ko bye kakola ki kati bwe nabikyusa kwe kujja ne kakola ki ne kankuba obuyi
naye katulira saakaddiza abana bawano tebabaddiza bali bakuganye nti abaana tebabaddiza tebabakuba kiyinza okuviirako ki naye okuva olwo nenkakyawa nnyo era nga ne maama waako nze nkimulaga nti akafaana kesikaaga era ndooza byebimu ku byango by'ogwo omwezi ogwokubiri nti yalabanga attention ogiwamwangakyatimuwa ne conference yatandikanga nnyo complaininga buli ddakiika ate ekitaaliwo kubanga ate ojjukira ono omwana ali ng'ayogera owetaano era ng'amugamba mami Rahma yagambye okunkolera kino mami Rahma namugambye akole kino n'agaana ekitaaliwo okusooka naye mu period eno like omwana we yakusunira oba yakubira wagambako maama we nti nomanyi omwana namugamba maama we anti bo bagamba kimu oyo omwana muto tanaba bitegeera like tebiringa byewaffe nti woga toddamu kusuna mukibiki yowema tebamugambako era okuva olwo nenkyawa emirimu gyaba babysitting infact ndooza bwe buli bava bwe nasembayo okukola kati oli ne waba afaleta babysitting totawaana kati mu period eno enana gyobaddewo okoze babysitting tubitegedde life gyoyiseemu biki wayuzekawo n'ogamba naye bannange nandize Uganda kyantuukako kale wakati omulimu gwe nina si gwa babysitting ku cleaning funa obudde obumala obuwumula bakama bange bantu balungi tebalina buzibu kale olwolumu bakyankalamunamuko naddala omukazi y'omusajja simuyita alina nnyo obuzibu naye kati bw'oba manyi kyoyagala ng'omuntu wabaawo byogumiikiriza ate bw'obanga olina golozizo n'ebigendererwa byo wabaawo bye weesonyiwa notandika kale okubiraba obulabe kati ekiseera kyatuuka omutima gw'abaana bange ne gunnuma nempulanga ngamba oba sirina oba nina njagala kutuya njagala kugenda waka kale era kijja naye era oluvannyuma bw'olaba alabamu gy'olaga nga mubutuufu teri waaka ate n'ebiseera bino nga bw'obimanyi korona biki emirimu gyapa tolina kyoyinza kutandikayo kugamba ebyobukabyoka bw'otula wansi n'obirowoozaamu ekivaamu ng'okyesonyiwa ng'otuuza nniya because waliwo olina agamba nti omanyi bantomeza kyenali nsuubira si kyenalaba like obudde bwange bwafa nandisigadde Uganda nesigala nga nkola ebyange ekyo kintu wali kifunyeko mu bwongo like to regret n'ogaana yina edda tekifunangako era nebaza bwebaza ekyamazima kyo nebaza Katonda nti najja wano kubanga ate ebintu byentuuseeko mu kabanga akatono kemmaze wano singa era mbadde Uganda nandibadde sinabawadde okutambulako akagira akamu kitegeera so nsobodde okwetuusaako ebintu bingi nsobodde okulabirira abaana bange bazadde bange tebakyasobola kukaabamu nnyo tebakyasobola kukaaba sukaali abaana bange nsobola obbaweerera mu ssomero lyembanjagadde nange kennyini okwekolera kyembanjagadde nsobola okuyambako ku bantu bange ate ekitakyaliwo tulinga muzadde wasobola okulwala nononya n'emitwalo 10 otandika nti bankole nga nakwola tomuyina tomulaba naye kati ne bwalwala oyangu olwokurespondinga ne bwanga nti oba twagala ekintu kya mitwalo 5 nsobola okikolako kusaawa zino ya challenge ofunye nogane ha ene okuba buli wamu waliwo challenges like challenge kigo wali ofunye nogane anyway nina okuvubiriyanga omukazi because I came to work kamvumiriye ne kuba buli wamu waliwo challenges yinza okuba challenge ya weather yinza okuba challenge like mu bantu community something like that I ever find such a challenge in bulamu onogane banna emirimu najja simanyi kituufu nze nali namanyira ebintu byakumukeeka nali namanyira nga ebintu ebisinga kuba kati emirimu gye tukola wano gyamirimu gya waka ate eri nali mu mirimu gya buyonjo okutuulaawo mirimu gya saaluuni kale gye bwegityo wetuninga naye kakati wano oyambala oba oyinza okubeera mu kyumba ky'omuwalabu ng'olimu omulabu era bw'ofuluma egwerumu omuntu bwakusanga omuntu eyakulebye mu nnyumba muli nakusanga kale bosi wasobola okuyitako ali mu nyumba wanjawulo n'ali ebweru si be bamu eri waliyo mulala n'ono mulala okitegeera kati eyo embeera nali saagimanyire ey'okubeeraawo emirimu sometimes ng'olaba emirimu egimu togisobola waliwo emirimu gye tukola nga mu butuufu wali togisuubira kati walampa linnya amadaala simanyi simula kano simula kali tegula kino tegula kiri kuba Uganda tulongoosa ne waliwo cleaning ate owa wano mulala asuka ku Uganda
So eyo challenge naye buli ne bwembala nkola kale nempulira obukoowu n'obunafu oba ng'obirigikoye ntu nabeera ngeri mu gy'emirembe nga sisobola kwetuusaako byenjagala so nina okuguma nkole kisobole okumaliriza ebyo ebyandeeta kubanga era okujja buli omu okugenda okutandika ekintu obaako nekyoyagala okuggusa kakati nenkankubuuza kakati gwe kati kwa oli afumbirwa waneeno bawasa babeera muli ababajjamu kakati gwe tobiriiko oba kale mpola kyamazima era siina nakirowoozo kigamba nti kufuna musajja kufumbirwa lwaki wano tebaliiwo webali kalwaki ogamba tosobola oyinza okufunayo mukwano gomugamba timunaye mukwano gwange anazijjangamu kale eba olidde bwatyo nazijjamu something like that era kati bwogamba nti oba tebanafuyiza nnyo oba tofunafuyiza nnyo naye kaneeteeka oba tebanafuyiza nnyo kale oyo nsobola ofuna bwe mba njagadde naye panaawo sirina tebasaana tuli banaku nedda nalinawoko naye nze obudde bwange abantu abo mbawo obudde butono nnyo ate nga baagala nnyo attention ey'amaanyi kitegeera kati ate ze ebirowoozo byange bibeera nnyo kukola kati yayinza okubeerawo ng'alina essuubi nti omwezi guno olwakuma agenda kufuluma n'omugamba sigenda kukola kin'omudisappointinga n'alinda ogwokubiri n'omugamba sigenda kukola ki kufuluma kati ekivaamu aggwamu amaanyi kuba kati jjukira nze wano ŋŋanze engeri gyenkyalimu kiri nti nze nina kyenduubirira saagala kwekomintinga nnyo na muntu kwetika buvunaanyizibwa bwa muntu kubeera ku kyeyo ng'ate nolina obuvunaanyizibwa bw'amaka kitegeera ojja kubeera ku kyeyo ate ono weeka akukubira essimu bebi kino ndi mulwadde obitegeera kugamba obeere nga obwongo tebuli wamu naye kati bano abakikola bakikola batyo kubanga olwina abeera nga mufumbo bamunansonyiwa sibakuba bamikwa sibakuba majasi njagala like kuba kati nfuna experience from these ladies because like gwe muli perspective kijofuna because goga tokisobola okay tokisobola kuba goyina ebiruubirirwa ne gwe muli like golukirowoozaako ki because oli agamba nti munnayinza omulimu gusuddewo because nyamuna omusajja wange bakasiga sibawa time emala biki bwebityo nagamba guno omulimu madamu anfuga nnyo I don't get time to go back kulabirira muntu wange naye ndingapo ngaagutadde agenda awaka kati like kwange omukozi for that I think for you you can give them like kuba yayinza okuba nga akiwa tamanyi but she can get hit from you nagani omanyi this person yayogedde ku nsonga eno and it has to be like this kakati gwe okkiririza muntu okulekawo omulimu gwe agende to protect amaka especially when see Uganda katutogera mu kyawani because ekyalo kya mirundi mingi nyinza okuba nga nkwagala nakuwasa naye nga nze mmanyi nti actually sijja kuba obubi okitegeera bw'onoofuluma mwezi nja kumanya nti nfuuse boosi oli ayinza okwagala ng'ayagala baana naga nze nkwagalamu baana naye nga sikwagala twawukane kola nnyo nkole yange okitegeera bintu bingi nnyo kati gwe njagala kumanya do you like gokkiriza mu mbeera eyo bwetyo noga nti oli aleseewo omulimu agenze amaka gagenda bayinza okutwala omusajja kwatamuwa attention kati kankuddemu bwe nti mu bulamu buno obwa bulijjo buli omu alina kyayagala nze okujja wano najja nina missoni yange buli omu ajja alina missoni ze bwe wawamu batuuka ne bikyuka ekitegeera ekirala buli omu alina omutima gwe kati nze ŋŋanze najja ndi mukoowu okitegeera mukoowu otya najja ndi mukoowu azini nti ebyobufumbo abasajja ekisooka najja nzadde abaana bange obwedde weebali kati siina nnyota ya mwana okitegeera ekyokubiri najja ndabye ku basajja kati abasajja ondabye ku musajja nanimba namenya omutima abanimbye abamenya omutima abanjagadde nebonimbye nebemenya emitima kati byonna nkola ki experience yo nagisinga kati nze ŋŋanze kati nze neyogerako ŋŋanze nze nsobola okwekontrolinga
okitegeera kubanze nze bwe mba najja nga nina erimu yange nti nzize kukola kudda waka kusanga abaana bange kati ate lwaki mba neeyingizaamu ekyobufumbo kino okundistracting okunzija ku kigendererwa kyange ekyandeeta wano okitegeera ate n'osangayo oli nga yalina ennyonta y'omwana ayagala wakiri azaaleyo ku ki okitegeera kati ekyo kyenkuga nti buli omu ayina kyayagala n'osanga oli nga ye afunye omuntu amwagala ebiriyo nga tiyali tafunanga ku muntu amwagala olwo byakola ki byamwagala kati ye ngaalaba ali mu mukwano gwennyini okitegeera kati oyo naye ali awo naye kati nze ebyo byonna byenkugambye sibifunangako ngandi wano sibiwanga tayimuku kugamba kubiteeka nnyo mu mutima gwange you understand sirina nnyonta ya mwana kyekisookera ddala sirina nnyonta ya laavu kyekyokubiri so ekyo kisobola okunkuumira ku mulimu gwange nebanga nti nja kubeera ku mulimu emyezi 6 ebweru sirina kyamaanyi kikola kinkomyawo yes anti kawula kinadingizaako okwogera like oba okubuuza because kati gwoli mukyala gude naakulabyeko waliwo olinga talabako ngoba yajja muto azze wano muto lifestyle agitandikidde wano kitegeera nga bwe kimukyala alaba kipya wano like njagala kumanya kale munansonyiwa mikwano naye jasinze embuuza bubuuza kwanza yinza obbanga buli omu alina engeri gyategeeramu naye kati ono omukyala yinza okitegeera kusaidia abasajja kati yayinza okumbulira kusaidia abakyala kubanga ye abitegeddeko n'engeri gyanyonyoddemu like do you agree like someone okulekawo omulimu agende kuba embeera yawano katugimanyi obufumbo wano obutegeera okitegeera buli kimu okimanyi not of Uganda whereby ojagala nwanirya ennyumba kibanja kyaffe kyetwakola babiri naye wanene oba olwanirira ruumu okitegeera ruumu na buliri kyekankuddamu nga tunala kumalayo ekibuuzo nze I don't agree with that ojja kwongera ku ddoboozi sikikkiririzaamu ekyo ekyokuleka omulimu ojje obeere n'omusajja ate era n'omusajja ategeera naawe muli ng'otegeera bulungi nga omanyi ono omuwala yajja wano nga abantu abasinga tetujja wano kukyala tuba tuzze kukola si bwe kiri era abasinga bonna tuba tuzze kukola kakati gwe omusajja bw'oba otegeera ng'olaba omukyala ono awaba ayagala okuva ku mulamu ogwamuleeta wano naawe kenyini osobola okumutuuza n'oyogera naye n'omubuulirira azininga mukwano gwo nonga ne tewandivudde ku mulimu ate sikale kufuna stay out bw'oba ng'olaba ekyokusuda eri kikume tonneesiga kubeera wano nga ndi nzekka osobola okukola stay out naye n'osigala ng'okola ki ng'okola naye stay out akoze stay out n'akola stay in waliwo enjawulo nze ndaba waliwo enjawulo nene nnyo enjawulo y'amaanyi yes enjawulo y'amaanyi expenses ziba ntono ku muntu asula ali mu kiyumba n'omuntu ali ebweru omuntu ali ebweru aspendinga nnyo okusinga omuntu ali eri naye kati olw'okuba nti kati alina obuvunaanyizibwa obulala bw'ayagala obuvunaanyizibwa omulala bw'ayagala okutuukiriza okulaga omulenzi bwono nti bebi nkwagala saagala kukuleka balala kukola ki kutwala kakati alina okigumira n'akola akatono asobola okulabirira n'omusajja we naye ate ayinza ate okwerabira nti ne bw'oba mu period eno ng'okola stay out era omusajja ne bw'oba ng'oli waka era omusajja asobola okwenda nati kintu kyenkugambye nti abakyala abamu olina okubeera ne mwoyo ow'omunda akubuulirira ng'ogenda okukola ekintu nawe ne weebuulirira n'ogamba naye ono omusajja gwe neesibako nazaalibwa naye oba nze gwasoose okwagala okitegeera oyinza okuba ng'omwagala ng'ate alina n'omulala gwakola ki gwayagala kakati gwe kiri ali gwe kyoyagala bw'oba oyagala kutta birooto byo obeere n'omusajja ng'okikola bw'oba oyagala obeere otwale ebirooto byo mu maaso n'omusajja obeere naye omusajja ajja kubeerangawo ogenda okole okomengawo omusange okomengawo omusange kubanga olina okuba ng'olina ekyakuleeta ekyamakulu omusajja ayingiddewo buki ayingiddewo obuyingizi mu programs zo so tokkiriza musajja ono kutta programs zo kati advise like kyowo omuntu omukazi yenna ali wano eimu yamuleeta kukola kino ekyobufumbo oba omusajja kiyingiddewo obuyingizi
so tokikkiriza ate kuyingirira mu programs ezakuleeta kino kyo kiweta mu ntono naye keeping opushinga kiri mu maaso kuba kiri kyekikyo kino tomanyi wekikoma otwaliza okuga nti I love you naye paka ddi kiyinza okuba ekyawiki oba ekyemyezi ebiri bwegenda kujja ku makya ono omusajja akulemesezza omulimu akulemesezza buli kimu akukyawa buli kimu kife ku mulimu toyina kewekoledde Uganda omusajja gwobadde olwanirira akuleseewo olowooza okiraba so olina okutunuulira ennyo ensonga enkulu eyakuleeta yali ki yaliki kati njagala ekibuuzo ekigenda osembayo kyengenda okubuuza nze nkimanyi kati naye munansi lwaki neetonda nnyo kuba kati oli obadde mu lifestyle bbiri oba obadde mu nsi bbiri eno ye Uganda nga bwetugambye olabye abakwagadde boyagadde abakumenye bomenye abakumenye kati tuli wano emisiri kale si Misiri love ye Bulaya love ye ne Uganda which one do you prefer and lwaki preferring the other one to the other one kisinziira love eno giraba love eno mutima yinza okuba nga mbadde Uganda nefuna omuntu nanjagala ebiriyo naye ate laavuyo ku kyeyo wano yo erimu obulimba bungi anti walaga nti nze jasinza nsimanya kubirako kyeyo yes kyekyo kyenkugambye nti laavuya wano ku kyeyo erimu obulimba bungi ebiseera ebisinga osobola okufuna omusajja nga temuva na mu nsi emu kitegeera kakati era obeerawo ng'oli probability nti omusajja ono ekiseera bwe kinaatuuka yagenda okugenda nange e Uganda oba nze ngenda naye oba Nigeria oba Cameroon oba tugenda kusigala wano naye nga gye kiggwera yonna wabeerawo ensi gy'obeeramu nga gye kiggwera yonna olina kudda wamu okitegeera so ebintu by'omukwano bizibu sinza kuddawo nkompeyalinga laavu ye Uganda ne laavu ya wano kati kangambe actually for example situation yaffe wano eno situation teyeetagamu nnyo kukweteeka ku pressure ya laavu kwekomitinga ku muntu yes kubanga essaawa yonna omusajja akyuka nabeeranga eri mu gy'emirembe nga sisobola kwetuusaako byenjagala so nina okuguma nkole kisobola okumaliriza ebyo ebyandeeta kubanga era okujja buli omu okugenda okutandikawo ekintu obaako nekyoyagala okuggusa kakati nenkankubuuzi kakati gwe kati oli afumbirwa wano eno bawasa babeeramu aba bajjamu kakati gwe tobiriiko oba kale mpola kyamazima era siina nakirowoozo kigamba nti kufuna musajja kufumbirwa wano tebaliwo webalika lwaki ogamba tosobola oyinza okufunayo mukwano gwo nogamba timunaye mukwano gwange ananzijangamu kale oba olidde bwatyo nanzijamu something like that era kati bwogamba nti oba tebanafuyiza nnyo oba tofunafuyiza nnyo naye kaneeteeka oba tebanafuyiza nnyo kale oyo nsobola okufuna bwe mba njagadde naye panaawo sirina tebasaana tuli banaku nedda nalinawoko naye nze obudde bwange abantu abo mbawo obudde butono nnyo ate nga baagala nnyo attention ey'amaanyi kitegeera kati ate ze ebirowoozo byange bibeera nnyo kukola kati yayinza okubeerawo ng'alina essuubi nti omwezi guno olwakuma agenda kufuluma n'omugamba sigenda kukola kin'omudisappointinga n'alinda ogwokubira n'omugamba sigenda kukola ki kufuluma kati ekivaamu aggwamu amaanyi kuba kati jjukira nze wano ŋŋanze engeri gyenkyalimu kiri nti nze nina kyenduubirira saagala kwekomitinga nnyo na muntu kwetika buvunaanyizibwa bwa muntu kubeera ku kyeyo ng'ate olina obuvunaanyizibwa bw'amaka kitegeera ojja kubeera ku kyeyo ate ono weeka akukubira essimu bebi kino ndi mulwadde obitegeera kugamba obeere nga obwongo tebuli wamu naye kati bano abakikola bakikola baki
kubanga nabeera nga mufumbo bamunansonyiwa sibakuba sibakuba majja sinjaga like kuba kati nfuna experience from these ladies because like gwe muli perspective kijofuna because ugoga tokisobola okay tokisobola kuba goyina ebiruubirirwa ne gwe muli like golukiroza coach because oli agamba nti munanzo buli musuddo because nyamuna omusajja wange yo bakasiga sibawa time emala bichibi bwebyo nagamba kuno muri madam afuga nnyo I don't get time to go back kulabira muntu wange naye ndi ngapo ngagutadde agenda waka kati like kwa umukozi for that I think for you you can give them like kuba yali kubanga atwa tamanyi but she can get hit from you naga nyomanyi this person yayogedde ku nsonga eno and it has to be like this kakati gwe okiririza muntu okulekawo omulimu gwe agende to protect amaka especially when see Uganda katutokera mu kyawani because kyalo kya mirundi mingi nyinza okubanga nkwagala nakuwasa nenga nze mmanyi nti actually sijja kuwa obi okitegeera bw'onofuluma mwezi nja kumanya nti nfuuse boosi nofuluma olenza okwagala ng'ayagala baana naga nze nkwagala mu baana naye nga sikwagala twawukane kola ebyonkole yange okitegeera bintu bingi nnyo kati gwe njagala kumanya do you like gokkiriza mu mbeera eyo bwetonoga nti oli aleseewo omulimu agenze amaka gagenda bayinza okutwala omusajja kwatamuwa attention kati kankuddemu bwe nti mu bulamu buno bwa bulijjo buli omu alina kyayagala nze okujja wano najja nina missoni yange buli omu ajja alina missoni ze bwe wawamu batuuka ne bikyuka ekitegeera ekirala buli omu alina omutima gwe kati nze nganze najja ndi mukoowu okitegeera mukoowu otya najja ndi mukoowazingi nti ebyobufumbo abasajja ekisooka najja nzadde abaana bange obwedde weebali kati sina nnyota ya mwana okitegeera ekyokubiri najja ndabye ku basajja kati abasajja ondabye ku musajja nanimba namenya omutima abanimbye abamenya omutima abanjagadde nebonimbye nebemenya emitima kati byonna nkola ki experience yonna ngisinga kati nze neyogerako nganzi nze nsobola okwekontrolinga okitegeera kuba nze bwe mba najja nga nina erimu yange nti nzize kukola kudda waka kusanga abaana bange kati ate lwaki mba neeyingizaamu ekyobufumbo kino okundistractinga okunzija ku kigendererwa kyange kyandeeta wano okitegeera ate n'osangayo oli nga yalina ennyonta y'omwana ayagala wakiri azaaleyo kuki okitegeera kati ekyenkugaye nti buli omu alina kyayagala n'osanga oli nga ye afunye omuntu amwagala ebiriyo nga tiyali tafunanga ku muntu amwagala olwo byakola ki byamwagala kati ye ngaalaba ali mu mukwano gwennyini okitegeera kati oyo naye ali awo naye kati nze eyo byonna byenkugambye sibifunangako ngandi wano sibiwanga tayimu kugamba kubiteeka nnyo mu mutima gwange you understand sirina nnyonta ya mwana kyekisookera ddala sirina nnyonta ya laavu kyekyokubiri so ekyo kisobola okunkuumira ku mulimu gwange ne bwanga nti nja kubeera ku mulimu emyezi 6 ebweru sirina kyamaanyi kikola kinkomyawo anti kawula kinadingizako okwogera like oba okubuuza because kati gwoli mukyala gude naafe olabyeko wali oli nga talabako ngoba yajja muto azze wano muto lifestyle agitandikidde wano ekitegeera nga bwe kimukyala abalaba kipya wano like njagala kumanya munansonyiwa mikwano naye jasinze embuuza bubuuza kuba nyinza obbanga buli omu alina engeri gyategeeramu naye kati ono omukyala yinza okitegeera kusaidia abasajja kati ayinza okumbulira kusaidia abakyala kubanga ye abitegeddeko n'engeri gyanyonyoddemu like do you agree like someone okulekawo omulimu agende kuba embeera yawano batugimanyi obufumbo wano obutegeera okitegeera buli kimu okimanyi not of Uganda whereby ojagala nwanirya nnyumba kibanja kyaffe kyetwakola babiri naye wanene oba olwanirira room okitegeera room na buliri kyekankuddamu nga tunala kumalayo ekibuuzo nze I don't agree with that ojja kwongera ku ddoboozi sikikkiririzaamu ekyo ekyokuleka omulimu ojje obeere n'omusajja ate era n'omusajja ategeera naawe muli ng'otegeera bulungi nga omanyi mukya ono omuwala yajja wano nga
abantu abasinga tetujja wano kukyala tuba tuzze kukola si bwe kiri era abasinga bonna tuba tuzze kukola kakati omusajja bw'oba otegeera ng'olaba omukyala ono awaba ayagala okuva ku mulamu ogwamuleeta wano naawe kenyini osobola okumutuuza n'oyogera naye n'omubuulirira azininga mukwano gwo nomugaa naye tewandivudde ku mulimu ate sikale kufuna stay out bw'oba ng'olaba ekyokusuda eri kikume kiki tonneesiga kubeera wano nga ndi nzekka osobola okukola stay out naye n'osigala ng'okola ki ng'okola naye stay out akoze stay out n'akola stay in waliwo enjawulo nze ndaba waliwo enjawulo nene nnyo enjawulo y'amaanyi yes enjawulo y'amaanyi expenses ziba ntono ku muntu asula ali mu kiyumba n'omuntu ali ebweru omuntu ali ebweru aspendinga nnyo okusinga omuntu ali eri naye kati olwokuba nti kati alina obuvunaanyizibwa obulala bw'ayagala obuvunaanyizibwa omulala bw'ayagala okutuukiriza okulaga omulenzi gwono nti bebi nkwagala saagala kukuleka balala kukola ki kutwala kakati alina okigumira n'akola akatono asobola okulabirira n'omusajja we naye ate ayinza ate okwerabira nti ne bw'oba mu period eno ng'okola stay out era omusajja ne bw'oba ng'oli waka era omusajja asobola okwenda nati kintu kyenkugambye nti abakyala abamu olina okubeera ne mwoyo ow'omunda akubuulirira ng'ogenda okukola ekintu nawe ne weebuulirira n'ogamba naye ono omusajja gwe neesibako nazaalibwa naye oba nze gwasoose okwagala okitegeera oyinza okuba ng'omwagala ng'ate alina n'omulala gwakola ki gwayagala kakati gwe kiri eri gwe kyoyagala bw'oba oyagala kutta birooto byo obeere n'omusajja ng'okikola bw'oba oyagala obeere otwale ebirooto byo mu maaso n'omusajja obeere naye omusajja ajja kubeerangawo ogenda okole okomengawo omusange okomengawo omusange kubanga olina okuba ng'olina ekyakuleeta ekyamakulu omusajja ayingiddewo buki ayingiddewo obuyingizi mu programu zizo so tokkiriza musajja ono kutta programu zizo kati advise like kyowo omuntu omukazi yenna ali wano eimu yamuleeta kukola kino ekyomusajja kiyingiddewo obuyingizi so tokikkiriza ate kuyingirira mu programs ezakuleeta kino kyo kiwe time ntono naye ng'okipinga opushinga kiri mu maaso kuba kiri kyekikyo kino tomanyi wekikoma otwaliza okuga nti I love you naye paka ddi kiyinza okuba ekyawiiki oba ekyemyezi ebiri bwegenda kukya ku makya ono omusajja akulemesezza omulimu akulemesezza buli kimu akukyawa buli kimu kife ku mulimu toyina kewekoledde Uganda omusajja gwobadde olwanirira akuleseewo ndowooza okiraba so olina okutunuulira ennyo ensonga enkulu eyakuleeta yali ki kati njagala ekibuuzo ekigenda osembayo kyengenda okubuuza nze nkimanyi kati naye munansi lwaki neetonda nnyo kuba kati oli obadde mu lifestyle bbiri oba obadde mu nsi bbiri eno ye Uganda nga bwetugambye olabye abakwagadde boyagadde abakumenye bomenye abakumenye kati tuli wano emisiri kale si Misiri love ye Bulaaya love yewe ne Uganda which one do you prefer and lwaki opreferinga the other one to the other one kisinziira love eno giraba love eno mutima yinza okuba nga mbadde Uganda nefuna omuntu nanjagala ebiriyo naye ate laavuyo ku kyeyo wano yo erimu obulimba bungi anti walaga nti nze jasinza nsimanya kubirako kyeyo yes kyekyo kyenkugambye nti laavuya wano ku kyeyo erimu obulimba bungi ebiseera ebisinga osobola okufuna omusajja nga temuva na mu nsi emu okitegeera kakati era obeerawo ng'oli probability nti omusajja ono ekiseera bwe kinaatuuka yagenda okugenda nange e Uganda oba nze ngenda naye oba Nigeria oba Cameroon oba tugenda kusigala wano naye nga gye kiggwera yonna wabeerawo ensi gy'obeeramu nga gye kiggwera yonna olina kudda wamu okitegeera so ebintu ebyo ebintu by'omukwano bizibu siyinza kuddawo nkompeyalinga laavu ye Uganda ne laavu ya wano
kati kangambe actually for example situation yaffe wano eno situation teyeetagamu nnyo kukweteeka ku pressure ya love like kwekomitinga ku muntu yes kubanga essaawa yonna omusajja akyuka unless ata waliwo muyina okucreatingawo bond nti like waliwo interest between you and me mukola like relationship ebanga business partner in that nti waleeta capital naleeta capital so kinkakatako okuba mu business eno okuba mulimu ekyange naye kinkakatako okuba mulimu ekyange so mbali nogirwanirira kati ne mu love it needs to be like that in that nti waliwo interest gyoga nti omanyi like ekintu ekikusiba mu relationship eyo because ebyano byanjawulo ebigamba oyinza okuba n'omuntu nemukunganya obusente bwamwe nemugula kapuloti kamwe nemuzimba nogamba wani kinsiba mu maka gano nyumba yange irwanidde olinaga sebo nze najijja ku matofali yuget kati naye kati oyinza okwesa ebulaaya nanti sinjala bya kujjamu oba nonyumira kiravu y'ebulaaya teetaaga kwekomitinga nnyo okyeke kitambule kyokka katonda yamanyi gyakitwala naye mubeerewo nga mwagalana mwewe ekitiibwa that's all bannange muwulidde atunyumiriza atuwadde opinion ze kwanze mbadde mubuuzanga ebyange because bibya bulijjo byetubeeramu ndowooza ye talina gwayogeddeko mulala obaani ndowooza ye kuba byo bintu ebibeeramu ebibozi byetubeeramu mayumba bumesinkana oli nayagala ono wano akola bwati ono akola bwati okimpulira kyengenda kikubuuza kuba buli mukazi lwaki mutulekawo ffe bannayuganda bannamu ne mugenda munonooza ab'ensi endala nga ffenna tuli basajja nga ffenna tojja buziwa naye ne mweripa kubali abasajja ffe ne mutwala nga bakasasiro naye nga bemufuna ebizibu so bano baddukira waffe mukimanyira baddukira waffe kale tubasondere naye nga sewano tebatulabawo tubalabawo naye kati wano tubalabanga bannyinaffe kyekisinga obu nsonga ki tuwetuuka obanyinamu nga tetwazaalibwa namu owaayi ngera bwe nakuga nti ebintu by'omukwano jakusanga oli nga yayagala munauganda ngera yakugamba nze so akwana kwagala muntu wansi ndala okujjako munauganda nosanga obula nakuga nti nze njagala kukyusaamu ndabe omukameruni ali atya omunigeria ali atya batugamba abanigeria balina gino nange njagala ngulengereko obwamusa bwe bwenkana omuggo kwegamba bintu bingi olinaga nti njagala nzinwemu njagaleko omusajja omweru naga njagala ndaba omusajja batugamba abazungu baliwe bati njagala nfune ngweko mulavu y'omusajja omweru ndaba ali atya kwegamba bingi eri ababanga bajasti balinga abali banjiyita adventure kuganga alambula naye era still tumaliriza tukomyewo gye muli mmwe bannayuganda bannaffe nga mutuvuma mutunaffe tulina sente tuli banaku tujja obbalaba tetulina kyetubeetikkira twagala kimu kubajjamu ati mwe mubireeta kati bwekuba mumanyi nti tubalangira ebyo byonna mukyuseemu naye kati omanyi situation yawa okitege kati gwe osobola like for example gane toli mu love otusibye oliko nga bwolaba embeera eriwo oyinza okukkiriza like ku babiri omunayuganda n'omunayuganda gwomanyi nti ogenda kumusanga enekeesa ozadde ogenda kumusanga ekaliisizo ne oga ayina sente akuteekamu akukima bebi kubona oyinza ogaa nti waliwo goprefaringako okugenda because waliwo oli agamba abakazi nze nzikiriza nti buli omu aba ne choice naye kituufu kyenyiza okugamba nti kyandibadde kale weewaawo tulinamu ebyo nga era bwembyogedde biki naye kyandibadde kyamagezi oba kyandibadde kirungi n'obeera n'omuntu ow'ensi yo mu mbeera yonna oba ali atya oba ali atya yes kuba bano abantu bano era mujja kubeerawo si bonna kale abamu bakipushinga nekigenda mu maaso naye ennamba ennene esinga nabo batuyitamu buyisi baliwo abannayuganda oba bano abajja abalala ye nabo bajja babagamba nti abawala abannayuganda batugamba abawala abannayuganda baliwe bati njagala nange nfuneyo mu understand kati kikwatayo bukwasi n'ofuna oli nayagala mubeere mwenna nayagala kutwalira eddala ate n'ofuna oli nga yesibi aliko era nga abasajja abalala bonna bwe bali tewali nnyo kyanjawulo etegeeza kati bano abagamba nti ffe tuli banaku tetulina sente tulina kyetubagamba tetulina kyetubagattako ino tetulina ate tulya tunafuya oga nti tulina kyetubagattako naye ate mutumanyidde nnyo sikubamanyira naye ng'ekyamazima kyekyo
namwe benyini mutunafu yaffe omanyi bw'ofuna omuwala Omunayuganda omanyi nti abawala Abannayuganda bafuna omusajja tulina keya gye tuba abasajja kati eyo keya egenda nebasiba amaaso ne mulowooza mutuuse n'ofuna omukazi bambi ng'akufaako ng'akwagala akuteekamu buli kimu kati n'osulayo obwannabigambo olw'okuba obuyisa bwamwe mwava nabwe Uganda nga mukimanyi nti nno abakazi kati bebeefaako okitegeera olaba mukazi kunyirira tomanyi na kulemu gye yeesiiga tomanyi na sayizi ya mpale wadde sayizi ya kaleega tomanyi wabula gwe omulaba bulabi kunyirowooza kimu nti mukazi wange akola ki alabika bulungi so gwe obeera ku kiri kimu kyokka nti akola so nate bano abasajja abalala batuteekamu kaki kasente yes era kutunuulira bwati naga nakuwaayo 10 nakuwaayo 2 omulala nakuweera ddala ebyapawundi ebyadoola omulala nakuweera ddala ne sente ezitegerekeka naye kati nkwate $2 nfuna omusala gwa pawundi 3-5 zikuŋŋaanya olwolumu ogambe gino emyezi 2 kangikuŋŋaanye ngimusimbe kale ate nze esigaza eki omwezi omala ojja kunsaba naye kati toba mubbi bubbi toba obubi nkwate akananaotodde mukunsaba oba olumba mmaze nti lubeerera tadda mukunsaba wadde naye jjo twayogedde ku kintu ekyo ne tugamba nti guba musingi gw'osinye ne munno bweŋŋamba tetutunuulira nnyo tutunuulire sente neraavu bwoba ng'onjagala ne bwoba ng'ofuna 2 n'ompaaka 5 nga valiwinga nemanyi omuntu wange naafaayo okitegeera ate osanga oli nga afunira ddala naye era ng'era takola ki nga tagaba kati bintu byanjawulo sobola okubeera n'omuntu wange nga bambi talina naye nga bw'aba alina